Ona kuralira kulira kesi jinifa musisi makulu alumaze konga talege ngudu za kampale zenja ule zikendo kutekibu wako amatalaga sola Mwazimu kungude zira mudu wa mulimu urugudula sawa kwini katuwe chinturodi ni indala Mungu kwa kwa musia tegezi zange bagendo kutekibitala Lusambu mwatan yasula kungude zenja ulo mchibuga Kweno project kulusambu mwatan kulikaga genda ku Naila Avenue Chintu Road, Bombo Road, Kampala Road, Jinja Road, Queensway wanwe tuli. Ona nyi dengi bitala bino bigenda kuteke bwako. Bigenda kupira ku kamera iranga bigenda kupa. Bigo bilwa bakungu bakesinga basinzira ku City Hall. Amatala ku kasola era galina kola eyomulembe je tutadde mu bajita telematic control. Akitegeza nti wonna wonna wobera kati ngafa abakesi ba engineer. Tusobola okufuga amataala okugajjako okugazaako ono agamba nti gye bakusiza kino kwekulaba nti bakuuma eddembe n'okujja obutali butebenkevu mu Kampala musasinzido n'asaba abantu obutabba bitaala kubanga kibira kibazima biga bo ng'ekitongole nga baddambye amamala okukola mataala mabbi kubanga bobba ettaala oba otusiza emabega ssente zaffe ziriko zifiiriza naye ate naawe weefiiriza security ejjanga waliwo amataala n'obulungi bwaffe n'oyita ku kibuga oyagala okuliwoyita wabeerewo amataala okusinziira ku musi omulimu guno gwakumala obumi bwa uganda bonamu obukadde bina nga zino zibaweereddwa gavumenti eri obuwumbi buna mu 4.4 billion shillings nga kampani bagiyita the shank holdings yokola Ona samba sinebyogerebwa nti bayongeza emisolo gy'ebizimbe nategeeza nga batalina ki bayongeddeko wadde wabula lwakuba bannannyini bizimbe baali baludde okubalibwa ebizimbe byabwe nga bw'alambulula ku ssente z'ofuna mu renti banange tubeere eruza ababeekanya kubanga bakyajinga nyingi okusingawo kyakubiri renti eyo ey'omukaaga emyaka n'emyaka gyonna gyonna era kisisi ekyo ebeebadde ejjako Shamshadi Naluja yakusakidde guleno ku Lwabukedde TV